Afande gyebaleko kale waliwo ensonga eziri ku mitimbagano ebintu byabaddewo ekiro ekyakeesezza leero ku supremacy nga gangsi z'abayimbi bakubagana omu nafumitibwa n'ekiso natwalibwa mu ddwaliro mu mmotoka emu gye twalabyeko eya bbulu etegeezebwako nti emmotoka ya palaso. Ebyo ebintu wabirabyeko ola mwabitegeddeko nga mmwe abasirikale? Ngabe byokwerinda twabitegeddeko era tubirabye ku mikutu bigatta abantu wabula tewali lyavuddeyo kwemulugunya direct ku poliisi enakulabye oba eyo Kampala. Tukubiriza omuntu yenna ayina amawulire oba eyalumiziddwa oba yayononedde ekintu kye baveeyo atutegeezeko ensonga eno mu butongole tusobole okuba nti no tweyongero gino ngezaako. Naye naffe tulaba butambi ku mikutu mugatta abantu tetukakasa bwabadde naye ng'ekiringa kyewogera ekitegerekeka tiwabadde ku bbaala emu enakulabye. Mulina kye mukozeewo nga mmwe abasirikale okumanya ensonga zino zavudde ku ki oba anything oba mulinze mufune a reporting? Tuyinza kufuna reporting. Tewali kye twakozeewo kyonna. Kale neyanzanya Afande. Okay.